Safi omugenzi Paul Kafeero. Weekend twawuniikiridde abe obadde ng'obyogerako emabega wali ng'ogamba nti ebijja okuvamu bwe bino nabwe DNA ogiwanda lulusu. By the way, guwagamba Mathias Walukaga Mulumba agende ku DNA naye agyogerako ennaku zino. Wenjagala tutandikire ku baana 25 finally results nga Kafeero omukunja Safi alinako only 4. Simon Peter nga kuliko Swazi nga kuliko Dube n'omuwala Nagawa. Gwabadde olowooza ki? Nze ekirowoozo kyange tekirina nnyo but ebyuma by'abazungu bannayuganda bongedde obutabikakasa ng'abamu batandise n'okudimandinga omuli ne General Sejjusa nga bagamba nti bakwate results zino bazitwaleko ne South Africa bamanye ensi yaffe mu buli kaseera mugirabira mu bufere. Nti ensi kasita ejjulamu abafere abangi bo balowooza nti buli ekirimu kya kifere. Kakati ekigambo kibayita DNA nkyogera bulijjo. DNA yaliwo naye nga abantu bakitwala serious. Nenjogera ku bakyala mbawanya ekitiibwa kubanga yanzaala mukyala baana bange abawala ne mwannyinaze bentyobola abakyala bonna mba mbatyobodde. Naye abakyala tulina okubuulirako ekigambo ekituufu nti abakyala mbeera ebasukkako. Abakyala be bantu abasinga obwenzi. Omukyala bw'ayagala omuntu asukka mu omu aba ayenze. Naye omusajja aba asajjalasi busajjalasi. Omusajja tayenda. Era kyova olaba tukeera ku makya ne ŋŋamba olwaleero ngenda kusula wa Nagawa, enkya ngenda kusula wa Madiguuli, enkya ngenda kusula wa Nakafeero ne wa Nakatudde. Era abakyala ne baba nga bakimanyi eddiini y'Obusiraamu tekkiriza bana naye ng'olina obusobozi. Naye wali eddiini egamba nti omukyala okkirizibwa okwagala ku musajja asukka mu gyekiri bagamba batya? Waliyo ekikkiriza omukyala okwagala abasajja abasukka mu ne South Africa ndoza si mu butonde omusajja aba musajja. Ofuna bulungi. Era kyova olaba omukazi olw'okuba nti ebintu byabwe obwenzi tebukkirizibwa kyova olaba bendera mu gutu. Omukazi ye mukazi asinga abakazi be basinga obwenzi. Ofuna bulungi. Mpulira. Omukazi ng'abasajja b'obeeraawo, omusajja nga bw'obeeraawo n'okoowa omukazi oba oli awo omu n'oyagala olye ku kijanjaalo, olye ku mukene, olye ku katunkuma, ffe tukikola oba oli awo mu lwatu. Naye bo abakazi bo bakikola mu mwankwetukwetu n'ayenda emyaka gy'obadde nayo emyaka 2 ne mukuba ne Jubiri nga tomutegeera nga gwe naye ng'ate ababeera ku kyalo babeera bamanyi nti oyo mwenzi. Babeerawo ne babe mukasikayi kati essaawa zino mukasikayi babanga si mubuyabuya. Manyi wali abasajja ababuyabuya yagamba nti nze nga nnyenda ku balala nze owange oba mwendako bamwende kasita akomawo ate gwe batagenda kulekamu macupa nti gagenda kunfunita. Ofuna bulungi. Eri abasajja batategeera nga nabakwata n'omukazi we mubuyinza bugamba mama w'abaana komawo awaka. Ekituufu. Gye bali abasajja balinga nkusonyiye niyo kiddangamu. Waliwo omusajja omu yayogera ku leediyo mukamuyimbi namugamba ve ku kasajja ako kamusiiga ne kabootongo kamusiiga mu bulwadde bw'ekikaba nga musajja yayogera kati bebe ebisajja bye bayita ebisajjasajja nga babiroga ne babiteeka mu ccupa. Ku nsi tebakulimba nga omusajja ategeera tasobola kusonya omukazi ayenze. Olaba n'abamwenya bumwenyira nga mwenya omusajja nze ne bwomwenya obumwenyi n'obwenkusanga ne akameseji ne benfuna obufunye ekirowoozo. Olaba nkusanga busanzi n'abo benakukwana nga sinabakukwana nemanya bumanya abakwagala nenwana nakyo okulaba nti nkyesonyiwa ndabira ddala ng'okyabaagala. Ate ne benkusanga ng'era toyagalangako na musajja yenna era mbeera mweraliikirivu. Toyagala nti oba olina okwagala ku mulala olabe bw'abeera. Kugala kyova olaba nti bubali nina tewali alimanyi nwana nnyo okubeera onzija eyo nwana bulwanyi okubeera n'omuntu. Naye kinjala okubagamba nti teriyo musajja
asonyiwa mukazi ayenze era asonyiwa omukazi ayenze oba musajja mu buyabuya asemberayo ddala ate oba buyabuya ate oba otegeera omukazi basonyiwa bayiga njigiriza ye basonyiwa omukazi ayenze muleke okusindika message kuno ku ssimu ezisaba obuyambi bafuna bulungi kaakati abasaba obuyambi nakimanya abantu bo naye ati mula bwe munvumaganya musajja alowooza aza abasindika nagera nensiibulira abasiraamu nentwala akaceere kamukenende twakagaana wategeera nti ndi mufere nagenda okuyita mu dduuka liri ekyanjojo ekyawali ng'omuceere gwe waguze guli omwo omuceere gwe naguze guli mu masa kimenyewo wali mu kisiibo kimenyewo ekimenyewo byali bifaananyi mbadde mbagamba dini ezinakabira mwenda era mbadde nsaba ababaka ba paalamenti mubeere serious kino kintu mukisaagiramu amazima gakatona mu lugyendi engabo okebera katono nnyo ngabo betukebera omukazi ali olubuto nomanya n'omwana omwana omukazi agenda kuzaala nga 5 ofuna bulungi era otunulira n'olaba omwana nti mwana muwala oba mulenzi lwaki temufuna sikaani ekebera DNA nti oyo omwana wakadima ofuna bulungi kazi nyina omwana nnuma tamanyi kitaawe abakazi bekwenda kintu kyabwe abasinga obungi tebakiinamu buzibu kubanga kugenda nti kandi ku katooke ndi ku kakalumonde nakugamba kafeero yayimba naga omwezi kafeero yayimba n'agamba omukazi ataakomewo waka nga awenyera agenda bugenzi n'ayenda okimanyi omukazi asobola n'okwenda ng'omutunuulidde kituufu ate obusiraamu tugamba obwenzi tebutegeeza kugenda mu buliri okutunula obutuzi n'otunya sky soldier n'otandika okukubaka oba otandise okwenda kituufu boli kubeera mu nteekateeka kati zinalabako omukazi bino bintu si byakazi bekapo bakojja kabaaya byobulimba zinalabako omukazi baawe ng'atudde mu lujja akutte rediyo biseera bya rediyo nga tukyawuliriza amawulire ku biiti onfuna bulungi naye ng'omukazi we ali ku nsonda y'ennyumba eri ng'anyiga emmere ofuna bulungi naye ng'ekitundu ekyemabega kiri ku lusebe lwanjulu kitunudde eri ofuna bulungi naye ng'omusajja emabega omusajja ali ku rediyo awulira alaba omukazi wa mulengera ali eri saawa zalinga mmeka essaawa zaali mu 12 zinatera akawungeza anyiga emmere asobole ogizzaako ng'omusajja ali ku rediyo ali biza atudde atunulidde mukyala we atudde mu katebe kano akalaawo nga semaka babeera omukazi ali ku luse lw'ennyumba akabiina kali mabega naye nga emmere aginyigira wano mu maaso bannange ate live yekyanze etya emmere aginyigira wano mu maaso bannange ate live ibadde etya omukazi asobola okwenda Basudde yayimba n'agamba nti omukazi abawwe ng'ali awo nga siikemba naye olina okuba nga yenna omulaba bulungi tokkiriza ekitundu ekirala okuba nga tukiraba kati sooka obula ekitundu kino ekyali ekitundu ekirala bw'oba tokiraba ku mukazi abeera mu bwenzi musajja mukulu ali ku mawulire mutagubya awuliriza amawulire kalediyo akaseetinze bulungi yalina ku mawulire sijja kulimba musasire yali ku CBS ng'awuliriza mu mawulire obwongo genzi wala ng'atunulira omukazi ali ku lusira nnyumba omukazi yali ayambadde bulungi ekiteeteeyi naye abakazi babeera bakabeera free ng'ali ku kiteeteeyi bino ebiteeteeyi ebigazi ate abakazi bedda abasinga tebambala mpale ayambala zino peti enjeru ali mu kunyiga emmere jjukira abanyiga emmere eba eyokya okunyiga emmere aba asiye omusajja alowooza emmere yeyokya omukazi anyiga emmere naye nga teyali mmere ng'ekitundu kyemabega kiri mu kubonaabona kugamba omukazi bino si byalwayo si bya firimu bino si byakabaaya si byakaziba ekapo omukazi buloba nga tomulaba yenna abeera mu bwenzi yanyiganga emmere yalowooza emwokya omukyala wange emmere emwokya naye nga wuwi teyaliimu emmere bebe eyokya ali asiya busiya ngasiya atya naye nga temuseka omuntu eyesiga omukazi aba asaana kati omwami yamutegeera ani yamulaba gwe wamulaba mpozi
kyali Nigeria. Kakati kyenkugamba ekintu kyebagamba omukazi katono nnyo okimanyi nti omukazi bagenda ku mbaga nabagamba ekibaga kyawo tekyanyumidde omanya nti baamukwanye oba tebamwagadde. Okimanyi nti omukazi kibagambisa nti embaga weebale nnyo. Era abasajja abasinga bagenda ku mbaga tasobola kuvaayo nga takwanye. Aba akwanye omusajja munne. Ekikigwe. Omusajja 8 bagenda ku mbaga tasobola kuvaayo nga takwanye. N'omukazi bavaayo nga tebamukwanye aba akeera wa musawo muganda oba kugenda mu kyaki. Lwaki tebankwanye saabambalidde saabanyiriridde. Kugamba ki nti abakazi be basinga obwenzi n'ennyenda yaabwe y'amagezi nnyo. Omukazi akuyamba ekintu kimu. Butakuzaalira mwana. Omukazi muwe ekitiibwa kasita bakebera abaana 20 oba 5 2 nga bonna babo. Ebisigadde tononooza. Dieni yabadde ntuufu abe oba tebakulimba nga dieni ebeera 10 ku kinnaakyo 100%. Ate bagenda mu 3. Ate kisinga okuneewuunyisa kwe kulaba omuntu nga yasomako ng'awakanya DNA. Naye olwo abantu bentunuulira nga baagala boogere bafune simpasi ey'ekisirusiru. Owakanya DNA yokka obuzibu obuyinza okubeerawo ng'oli akyusiza omusaayi. Ofuna bulungi nga bakyusiza omusaayi gw'akadima n'ogwandikako abe. DNA eba etagala. N'ogwa abe n'ogwandikako kadima. Ofuna bulungi. Oba okubanga oli bamuguliridde ayogera ebyobulimba. Wabadde ogulira. Kakati okugulira Kafeero ali awo nti yaleka ebyobugagga ebiri awo bisukkulumi bwebagulire bali abana batwala ebyobugagga. N'ekirala okufaanana si Luganda. Abaana bafaananye Kafeero. Kakati kankugambe waliwo ono yadde ayokeza enviiri. Yabadde ayokeza enviiri. Eyamuyisa oluzizingi. Yadde ayokeza enviiri oyo. Waliwo ono bo bagamba nti okuvaayo nti oli mwana wa Kafeero mb'olina kunywa mwenge kumufaanana. Waliwo y'obulevu oyo. Oyo w'obulevu abadde asaana mu bbani kivu. Obuswiriri. Obuswiriri. Ate ono yakufaananamu. Alwa. Ono yabadde ne ku show ya Bruno K ekiboozibozi. Ebyo agenda maama we babanga waali. Taliiwo maama we yafa bambi. Teriyo kintu kibi abakazi mbabuulira. Mugenda kufuna ekizibu. Nange nnyina omukazi yaŋŋamba kisizira mugamba. Afuna bulungi Sophie nkyayogera linnya limu. Sophie njagala oleeta abalongo bange mu DNA. Sophie leeta abaana bagende mu DNA. Nze simugambanko nti gamba nti abaana bange. Tyankubira awo kati omanyi njogera y'ekiyayiyayi bakazi bana batalina njogera. Naye ngeri okulaba mu bifaananyi apositinga ng'ali lubuto. Sophie muyite. Taŋŋambyeko nti waayi nti ndi lubuto. Naye mugamba ne kakati mwe mwagala tubanoonye tuti enjogera eyo. Ne mugamba tewali buzibu. Leeta abaana mu DNA. Omukazi eganya kuyita myaka 7. Sophie nkyayogera linnya limu nereeta abaana mu DNA. Mbadde nkugamba. Paulo Kafeero kali kasajja kanyirivu. Nga bomanyi bulobera serebu. Abantu bakweyinulira kkirizo bagamba. Ate bonywa omwenge omaliriza oyagadde n'abatasaana. Okera bukezi ku makya omwenge kuvaako nga olina obwasuze nga tomanyi na ngeri kigi wagenzeewo. Abakazi ayagala omusajja ng'anoonyawe out. Mukalize nyina omwana tamanyi kitaawe yavuddeyo n'awaka. Era omwana oyo ngenda kumulabirira kubanga namweyama ngenda muwa bizinensi akole buli kimu. Naye ali mu bbanga abakazi mugenda kufuna ebizibu emisaayi gibatambulireko. Walukagga okimanyi nti omukazi bw'okera ku makya n'omugamba omwana babukedde nga tiyeesikanamu. Kituufu. Kiba kitegeeza nti aba yali akimanyi. Ate omukazi yenna azaala omwana nga tamanyi kitaawe kiba kitegeeza nti yali malaaya bano abeetunda. Okimanyi nti kadima essaawa zino osobola okuba nga oli mwenzi. Naye omukazi tosobola kwerabira abakazi bali oyagaddeko okuggyako nga weetunda. Kituufu. Naye ate omukazi ozaala otya omwana n'oba nga tamanyi kitaawe. Bannange mbabuulira abaana ba Paulo Kafeero ebitundu 99 be baana abatuufu bakola ki baalina. Bano abaana Katonda bakuyamba genda okwate maama wo yogera naye bulungi. Bw'obeera ng'oli muwala naawe oli mukyala egigyali gyojja naawe biyinza okutabukako. Maama wo tomukambuwalira
naye mukwate bulungi omugambe ndaga omusaayi gwa mutuufu ago ge magezi gowa abaana ate nze mbabuulira abakyala mukendeze obwenzi abakyala mukendeze obwenzi nensaba palamenti abakyala basusse okutuzanyira ku bwongo muteekewo etteeka nti omwana bwe mukebera nga si wange gwe maama w'omwana ogenda kusasula expenses entadde mu mwana oyo kuba oba okimanyi bane muteekewo etteeka kale ze bembala abaana sente zaali zizimba ennyumba zinateeka mu baana nookera bukezi ku makya nga wanimba bwe tukizuula nga walimba nowesasula expense era bw'obanga tosasula expense bakutwale mukomera bakusibe obeera ekyokulabirako obwenzi bwamwe abakyala bususse Kafeero bisirikirwa mu nsonga eno namulabye agiyingiddemu nnyo n'ebirala nebisirikirwa era sigenda ze bisirikirwa yali mukwano gwange ate ebiseera nze Kafeero yanyiigako kulumu twalina oyo promota Emma nga tutambula manyi bisirikirwa li friendly nnyo ajja nakusanga mwanyinaze mwami wange yakwesanya ebyo ebigambo Kafeero yanyiigako kulumu ng'alowooza tukwana bisirikirwa gwe ne Emma yali alina entondo nga ziringa za kisaanyi yali alina entondo Paulo Kafeero yafunako ekirowoozo nti tukwana mukazi we naye nga mwakirina ekirowoozo ba temwakirina ekigambo ekituufu twakirina era bisirikirwa oyo omukunja Safi yali mutuufu mwalina ekirowoozo twalina ekirowoozo anti ebiseera ojjukira essimu nga zaakajja ekigambo kya airtime nga kizibu nzikira ebiseera twasulanga ne service fee webale nnyo nagulako airtime ali abunomu ne tumuwa bisirikirwa abadi yawa Kafeero olugambo mbobuya mukyala we yatayimu era bisirikirwa akimanyi bulungi naye era Emma yaŋŋamba nti abe iva ku bisirikirwa era baba bakufaananya abaana tomanya bandibanga batuufu omukazi wa Kafeero gwe nali mmanyi yali omu yali ebisirikirwa basigadde asaagala kulima nali sibamanyi naye gwe nali mpulira yalina ssuuna kakati nkugamba bisirikirwa guno omusango gumuteekako teyakola kimala afuna bulungi singa yakola ekimala bino byonna ebiriwo tebyali baddewo kubanga yagamba omusaayi gwaliwo naye lwaki abaana tebakkiriza nti omusaayi gwali mutuufu katono nnyo lwaki abaana tebakkiriza nti omusaayi gwali mutuufu naye ate omuzimu Paulo Kafeero alwaniridde emirembe egye nga mufu era tebakulimba nti ag'amaanyi gabadde ag'okumuziikulayo ne basangayo omudagala omanyi omudagala nagwo gutaataganya omugenzi ofuna bulungi kati abakazi bano abangi abayaaya abaali basiba abaana muyinza okuba nga mmwe mwali abaakola ogwo omudagala oba bannamuwandu bakkiriza bagana balina okuba nga beetooloola omulambo ajja neyekabyakabya wuwi n'ateekamu omudagala okitegeera bulungi kakati omudagala ogwo baagusiguukuludde ne bagugjayo ne bagumuggyako n'awumula mirembe ekisinga obukulu Paulo Kafeero n'afuna omusaayi gwe omutuufu kakati Paulo Kafeero agenda kuwummula emirembe era Kafeero oyo nze ku katono ke nina ayinako ettafaali kuba ekivuga nga kyasooka singa taba kubeeramu tekyali badde successful nja kuteekakayo ekivulu kasita abaana kati tumaze bo abaana beetuulemu beeronde mwana abakulembera tugenda mu lumbe lwa Simon Peter okumuteekako ng'omusika gwe yalaama oba bagenda kudda mu DNA South Africa bagenda kudda mu DNA South Africa baddemu anti abaana beba nga si bamativu kikolebwe ofuna bulungi naye ngera osuubira nti byebinaavamu byebivuddemu ate nga siri malayika naye ezi kimmanyi DNA eyawano kati gyalombuulire omuntu akola ekyo okubuzaabuza okusuula bali abaabalaki nze nno mbadde nteesa nga nva ku omukunja Safi nti abasajja mukebeza abaana obeera musajja mu buyabuya musirusiru obutakebeza baana ojja genda oteeka omusika kakati oyo abadde omusika wa Kafeero ayinza n'okuba nga kitaawe yali mu Congo yali mu South Africa laba booleeta ekizibu mu famire byo byeyimbako omusaayi omwebolereze era ekigambo ekituufu omukunja Safi
buli kyeyimba kyonna kimutuukiridde kuyagamba ekiramu kyange muwulire ennyimba zange nze mbadde nva ku beat ku nsonga eyo abasajja mukebeza abaana tolina kyofiirwa kiteeke ku menu era nze omwana nga tannaba kuwadde okukaaba nga tannaba kukaaba bw'ati abeera DNA tozanyisanga DNA mukebeza abaana osobola okufuna toteeka ojja kuleeta ekizibu mu kika omwana abeere mu kika nga mukongo nga balina ebiteega balina amayembe n'ebyokoola kebeza abaana obeere seefu ofune ekika ekiteredde n'abakyala mwenze magezi bw'oba ng'omanyi omuntu ogenda kumwagala ayambale kalimpitawa naye mwenda n'ofuna olubuto nga tomanyi nyini mwana kyembagamba omukazi mu wiiki ayendamu emirundi 3 n'afuna olubuto katamanyi nyini lubuto tosobola bwebala ye abeera mu kunyumirwa owulira ekigambo ekyo kubanga olubuto teruggwamu galaddu nti ndiwulidde luguddemu balina n'enjogera y'ekidongo mbu yasooka yabeera nanyini lubuto kyabujega osobola okwogera asooka natakufunisa lubuto essaawa z'okufuna olubuto ne ziba nga zigiddeko n'asembayo profesa yajja wano wasemba nga ye nanyini lubuto abasajja mukebeze abaana naye abakyala mugenda kufuna emisayi gigenda bakulimira obeere mu nsi ng'obonaabona lwa mwana oyo kubanga akulima okubanga tamanyi omusaayi gwe buga professor waffe profesa okubiita FM kebeza abaana profesa kebeza abaana tolina kyogenda kuba nze mu kukebeza abaana nobobanga tolina busobozi nja kuteeka era mu Abitex Foundation abantu abakebeza abaana akuddemu oli alina ekirowoozo ekikebera baganda ba Kafeero bayinza babe basalibiranga amaka ga Kafeero ebintu by'abantu babitegedde ekintu kyonna mukyesibyeko abaana bafaanana Kafeero mukitegedde okufaanana nti si Luganda kebeza abaana